It is the final channel. Be in the know. Sebo weekend yendo sibadde odango urade ubadde untwala. Bawo store je nakola, mpocho gamba zari ne gamba donizera. Namala byenga mundetera. Embera yali enda buseko banna, ye naye nkomyewo. Kale katutandikire wano. Kudonizera yenyini gwe mwabadde mugamba mbu chichi za nera arabika donizera. Ee banna. Mwansi vieke chitu. Ejo chewa kugama ntipa kusivieko amatuga gundi okulisa evi gundi. Matugachi. Govu gundi okulisa wakatulichi. Anyway, Donizera akata ambika CCTV kamera kafulumye. Nga kata gandi Donizera abantu bano yaliko nabo ngira abategeera. Mukatambika no Donizera talimu. Naye muganda we mwali. Atenga omubbi. Alaganga yogera ne muganda we kati ekitegeeza Donizera eyamubba yali mwanyina muganda we yenyini yayinza okubanga ye yamubba wabanga si ye yebba Donizera akatambika akonoza mukalaba katambula CCTV kamera ziraga di Donizera ali amanyi ku kintu kino okitegeera katate wengeze enkola research nengwa ku postemu nga Donizera alinga atandiso bijjamu omuliro yagamba yabamu be mitwalo munana eja dola ne bakwatake mitwalo mukaga nga jya bichupuli kada atembu sibi chupuli buno kwa Amazon kuliko dola za abana zibabagulira okuzanyisa bidola ebyo nga olaba abayimbi bakozesa mu video bichiwe ebyo bidola we ebyo mbubi yali aguze naye bye mitwalo munana abana nga bagenda bizanyisa ki kitegeeza we bibanga dala byali bya mitwalo munana nga abana bali bagenda bizanyisa kitegeeza yali apulaninze olukwe runo kubanga omwana yetaga emitwalo munana eja dola okujizanyisa bibe bitoyi kiringo gamaldi no oze ne container ya matatu mu hotel tumanyika labantu bazanya matatu e playing cards na ye toyiza kuleta trailer ya playing cards mu hotel munaye omanyinze nzanya nya matatu kati mbade ndese container zino bili zibere mu eno room nga abana e bazanya ku matatu Eya Donizera ebintu bichata wana ebintu bichachi ukachuka ebintu bichali bizibu nyo naye speak hotel oba speak apartments that is sudiru bawandiki da American embassy ne babalaganti banaye omchalon achai ne bizibuzi bwako choka Donizera jukira ne family yo neri wano ebintu bidabikanga eno diru yo babi bagambye manya woliwo okola diru ne rakira yo diru yo mbutufu Irabika yalakira, irabika yalakira, tetumanyi Donizera bwagenda kukikola nayenga ebintu tebitambula bulungi mu ngeri yonna yonna. Donizera, abagamba ono mubanda, omubanda yagwa ku mubanda, ebintu by'obubanda wabeerawo sababanda. Ekyo fula bakugamba sinza Katonda, kuba waggulu wa Katonda, teba Katonda munene ne kasitogenda mu bintu by'obulogologo biki, the small god, another god. Buli musawo abasingako munna amaanyi kati tomanya gyono okoma. Era ebala bange ebintu bikutabuseeko nga bagamba naye kati omanyi kati wette kati oba saddaaka bakuwa ebintu ebizibuzibu. Kyova olaba nze nsinza Katonda. Saagala nnyo kuwulira ate kino kyenkoze ate waliyo kafulu waakyo. Nedda. Kati ne Donizera yayingira ebintu by'ababanda naye mu babanda mubaamu omubanda, kibanda, zababanda kati ndowooza byebyo bikyatambula mpola ne. Kafuta jikako mukalabe Donizera nga why woka interpreting ola yiranda langa bana abantu bali bemanyi neche nebu ne why era bali bategedde ndi waliwo CCTV kamera kubola banga bonna bambadde enkofiira bebuzabuza eno yali pulani nene nnyo ne kodi yenera mulanze sinze za mulo musango gwa wano ze nkwa wima ulire engere je nakuwa ndi Donizera yimono nekedde bade noko bawano ku final channel kutegeze ndi bintu bya Donizera bichi alanda dala Donizera nga tumulese katuwe yongereyo waliwa mauli la malala. Ebye nyanja bigoba ku lubalama nga bifudde. Ebye nyanja bifudde bigoba ku lubalama. Sewo kati mbutaweta nga kuvuba oyimirira buyimirizi ku nyanja oboli awo nga ebye nyanja nga kikumi bijja biseyeya nga amayengo nga biddawo. Naye ekyembi biba bifudde abantu ne batandika bitambuza. Buno bulabika bwali butwawe bali bagenda okuwa ba Bobi Wine nga bazeekalangala enjogera wano ne wali bibadde bingi nnyo naye ku final channel mba njagala ne nkuwa mawulire nga at least nkozeeko research
gwenola oba kitufu oba dalanzire yo nonyereze nonyereza kubya nyanja bino kuba yogereza buli muntu abiyogeddeko ebye nyanja neme gamba twali abiwabutwa naye communities ezibera okumpi ne showers zikontaminating ze nyanja kati nyanja eyo ne floods zizinezaliwo ne ziyingira mu bantu amazwe gali gaddayo gaddayo no bubi kati obo bubi bwebwa yingira mu nyanja ne bukendeza oxygen levels kwe kunyonyola kwa nema ngabo bagamba there is a drop in oxygen levels in the lake so now patch kine kya nyanja bacho yite mputa byagala nyo oxygen omunji kati waakendeera yo abirino okufa ne biddanga bifloating eye explanation eva mu nema naye kati nema ngayo wanyonyode mbwe bya nyanja oxygen yakendedde mu mazi nze ndowooza kati buli ali ku final channel osobola okugira oleka okulya ebyennyanja nga oxygen wadda mu nyanja we binaalekera awo okujja nga bifu tunaamanya nti waayo oxygen aze mu nyanja tulye naye tosobola kwawula oba butwa jukira wano mu Uganda waliwo incidents abavubi baategesanga ebyennyanja obutwa ne bannaye abannayuganda oba abavubi oba naye bannayuganda abavubi ngojeko okutegesa obutwa waliwo abatandise okutusimira omusenyu mu nyanja bagusimidde nno ddala waliwo wobola ba TV waliwo kye bayita The Sandy Wars sandi omusenyu guno gukola ebintu bingi ensi z'abawalabu zirina omusenyu naye omusenyu gwayo teguzimba kitegeeza balina okukima eno omusenyu ogw'ennyanja gwe guzimba omusenyu guli oguli eri madungu teguzimba kyokka abasajja abo bakola enguudo bakola ebintu ebyakabi byonna kitegeeza n'abakyalina bano bonna zino by'owulira mbuno omusenyu bagusima bagukolamu endabirwamu naye era n'omusenyu gutwalibwa okuzimba ebizimbe bigali kwoleka munsi z'abawalabu eyo because omusenyu gweyo mbawalabu nagwo teguzimba kati waliwo n'abalimye omuceere ogende rukaya omuceere mu nyanja oba mu ntobazi zonna gukakasa we bafuuyira enkuba weetonnya amazzi ago gaba gagenda mu nyanja tujadduka ekiseera tubeere nga Lake Victoria tekyasobola kudilutinga butwa bugiyingiramu nga si butwa nti poison wabula butwa obwa chemicals ezikozesebwa mu kulima so n'ekyo nakyo kisobola okuba kiviiriddeko ebyennyanja bino okujja nga bifa ndowooza simanyi gwe ky'olowooza ku byennyanja bino kyekibitta tuyinza tutya okulaba nga ebyennyanja tebiddamu kufa naye ng'eno embeera etiisa olabaddeko awo n'ennyanja nga teriimu wadde ekyennyanja nga mazzi meereere bannayuganda ekyo kijja tiisaamukko naye nakyo mukigoberere simanyi gwe woyinza kuba nga olaba stories n'ebbiri njagala opinioni zo ku stories n'ebbiri ku da final channel n'ennyongero bagamba bannaayo wiikendi obulwadde bwali buntwala obusikidensi buntwala eno naye nkomyewo mwebale nnyo mwenna abambuziza zanero nga tewakoze zanero wabadde wa nkomyewo wanono wenina okuwera ka video kano kamwana mulenzi bamuyita Baraka Baraka ali eyo mu America yaŋŋambye zanero kiki konze munaye ndi mulwadde Baraka sebo naasindikirayo naasindikirayo lanchi naye anziza nnyo Baraka kankwe ka video kano. What's up everybody? Mwebale kukuma mkutu gwafe. The final channel with Zanelo uwakawi omuwanda. Ya amanya wampita Baraka. The Exodus. Nsinzi dewano. Kansas. America. Banange. Neyanzi za Zanelo. Okutuweleza. Ndo zae munama ole achasinze mu Uganda yona. Nafe wane America tukwe nyumi za mu Zanelo. Era tuweanzi za vyokola. Ya bana wange abauliza the final channel mwena temwene ilabira nange mugende mumpagire ko bana wange ndinaka channel kanga katandise na kakube nyimbe za gospel ila ziri mu Ruswahili mugende musubscribing munyumire eri zanero uwamara tukuba rap eno nemude eno nemuhuliza gospel ya Ruswahili eri nya Baraka official mugende musubscribe kachana ako bana ikakatandika mumpagire ko nange ya kantumire ku mikwano jange jone jili Uganda wano America ntumira ko Asha Venpira Zawadi ne Joshua bonamba tumide tuwekumire ku mukutu the final channel neza nalo ayongele kutuwe yakabi ya
Gwe na aina ka video kongo yakalo kasindika kuda final channel chintu very simple. Ogenda ku Facebook kuda final channel inono nyake namba about 0705880752 ye namba ya zanero ya da final channel no sindika ko ka video komba njaka kuba definitely. Nyongera kujukiza anti tugenda kulonda kulwakuna chama kulu nyo okulonda atero ku meddembe. Ekisingo kube chama kulu kwe kulonda. Kubabwe buyinza bwolina gendo ronde. Akalulu kabe kanji nyo ngaji enkomeza akalulunga kanji ngakastogeza ako kugata mu madha atategerekeka kawa ababu wabi so yeyo ka solution jepo mna Uganda yakalo omukulembeze waite mu solution eliyemu kulonda akalulu mubunji nyo ida amin yayogeranga na gamba mbu wogenda muringi ngo manyi wagenda kuba wagenda kola chitoka yana nawo yingira muringi kubo musajja knockout mukube knockout neba refere adebete geso kumubira bajagambuwa atatu nabira mufu so mugende mulonde. It is the final channel. Be in the know. I'm out.